Hello. Subiranti, Brichimucho Nachiri, Tayari, and Steady. Mujabako John Najam to Sakanga, Lord, to Azam Kamakato Natukasalizo, would de era as I get a mass not to cool, my woman about to a fe. Sibiangu, nay to Gezako. Pesa vida. Twebe, can't you get into Twebe? Naye nga bulijjo mbeera awo n'endowooza ku bintu ebimituyinza okuyita muffe ng'abantu oba abakyala ne tusobola okuba nga tutambuza bulungi obulamu bwaffe naddala obw'obufumbo kuba buli muntu yenna kukaba mwana muto aba akula abaana abazannya abato bazannya tokotoko batiza kufumba bazannya bagole kubanga omwana omuwala akula yeegomba ebintu kufumbirwa newankubadde obeera osomye naye era kikkakkana okoze eki ofumbiddwa kale nno waliwo ebintu ebyetaagisa okukula bwotuuka mu bufumbo kyogaba nnaye kankule mama Joani ezira obwe ku faamu y'amajanja kyagamba makiwa walo ebintu ebimu by'olina okubeera ng'okulamu n'omanya nti kino kankyerekereze olw'obufumbo bwange awo otegeera nti okuze mu bufumbo onyi waliwo ebintu bingi bye tulowooza nga tukyali bawala bato awo bakwana bakutula ku deeti biki biki tonafumbirwa n'okaza omusajja nensanga kamesseji nakaweereza omuwala kalaavu nkumala omusajja n'ansobya n'atangambako sorry nkumala nse omusajja atandika atya okumbuuza okunjira ne mbuuza ng'avumbera buvumbe zitannyonnyola ne mukubira essimu n'atagikwata omanyi nti waliwo n'abanoba olw'ensonga eyo naye wootegeera nti okuze ng'olanza obintu ebimu byesonyiwa olw'obulungi bwo naddala mu bufumbo nga omuntu okuba nga takwetondedde waliwo abantu bangi ngeti kigambo kye sorry kiva wala naddala ku basajja sorry y'omwami eva wala so waliwo olinda sorry nga tetuuka n'ogamba owange olw'emirembe gyange n'amaka gange kamumusonyiwe n'omusonyiwa kati waliwo abantu abamu ye nga tagamba sorry naye ate ng'ebikolwa bye bikulaga nti ali sorry okitegeera kati gwe n'oreadinga n'omanya nti omuntu aŋŋambye sorry wadde takoze kitayogedde ne waliwo atayogera n'agamba mukwano nasobeza I'm really really sorry sijja kiddira waliwo n'oyo naye ate waliwo oyo atakolera ddala byombi ebyo nga takulaga nti ali sorry ate nga n'embeera zizikyuka n'ogamba ku lw'obulungi bw'amaka gange kamusonyiwe n'omusonyiwa ne mugenda mu maaso byebyo mukama byagamba nti obwolumu oba abasoma bye batubuulira nti obwolumu weesiriwazaako neweefula omusiri naye mu maaso ga mukama obeera mugezi naye tekikuyamba n'obufumu bwogenda mu maaso gwobuli nsobi yonna muno bwojanaakola nga omucyocyo ebikoma muli eri kuba girlfriend boyfriend ebyo ebyo ebya bulijjo nga mukyesiiga mukyasiiga blue band side zombi ez'omugaati nosiiga eno blue band lino side nosiigayo blue band okitegeera naye kati ono mubutuuse mu bufumbo omugaati ogusiiga side emu enda neba nga togisiize kati no gyotosiize neekwata kuno kwosiize n'olya okitegeera so waliwo ebintu ebimu byeweefiiriza ng'oli mu bufumbo ate awo era kye kikuyamba okkula n'okwerekereza bingi bye twerekereza n'okaa naye kaakati omwami wange taagala mbeere nga ŋŋenze mu kidongo kimunyiiza munyiize ŋŋende oba nsigale ekyo nkireke ye bwe sigenda mbaaki nti tekibadde sina kyeŋŋenda gendayo ŋŋendagenda nyumire for some hours ate nzire tudde mu lusirika olusirika lunyiga gwo wekka terugenda kunyiga bakwana bali abagala okutula mu kidongo era abagenda okuba nga kuteekamu kasunda baasi nga bagamba nayena omusajja akufuga nnyo kyangu tugende outs tebajja kubaayo ng'oli mu lusirika awaka mu lusirika lumenya ate lunyiga naye telunyiga gwe wekka okitegeera ayinza okutaddamu okunyiga kigambo naye kiina akola bibye kijja kukuluma mukwano gwange okitegeera so waliwo ebintu ebimu by'otandika okubanga obyesonyiwa olw'omukwano ate nekikuyamba okukula awo otegeera nti nkuze omuntu obutakukubirako ssimu olunaku lwonna noba nga tokyanyiiga nomanya nti kati awo nkuze mu mukwano ayinza okuba ali bize ayinza okuba talinako credit ayinza okuba okitegeera kwegamba otandika okumulowooleza awo otandika okubanga okula tigambe ayinza okuba tankikubiddeko leero abadde bize oba talinako airtime ye lwaki nze simukubira osanga naye alinze nze mukubire awo otegeera nti okuze essimu y'omwami w'okusigalawo nga teri mu password n'otogikeberako awo otegeera nti okuze essimu y'omwami wono laba akamesege nga kazze n'erinnya n'olira nenamba n'ogimanya n'otomukubira muwala oyo mucucumya mukubira awo omanyi okuze kwakiyamba ggwe ekisooka mu byona kati w'omukubira n'agamba aha beyagaane mwami wo ogenda mu muto ono
togenda muta. So oba okola byakito kati awotegera nti okuze okukulera n'omanya nti no yeetaguze sukaali naye awaka tulina abaana nange ndamu akasente n'ogula sukaali awaka ate bwadda n'otozimubanja awo okuze awotegera nti otandise okukula okulyo abadde akuwa sente z'okusiba enviiri kulu nowekwatira gwe mu nsawo n'osiba enviiri awo okuze n'okola shopping y'awaka abaana n'obagulira engoye ate n'obagamba daddy yaguze awo okuze naye nga kasente kako n'okumuwa oba okumuwoola ssente n'atazikuddiza n'otogifuula mpaana baluyimba awo omanya okuze kwega wootegera nti okuze ebintu bingi nnyo mu mukwano wala obiwere nga kyali kunyize naye n'ogamba nsobola kankimire n'omala okufumba n'ate kufumbya n'otokifuula luyimba n'otokifuula lutalo oluusi bakikono kikola nga akigenderedde akuggyeko waya alabe naye naye n'omukuba ekimooni n'atafumbya n'ojjawo emmere bulungi n'obeera ng'oli musanyufu n'oddamu n'omunyumiza abamanyi ogenda kunyiiga awo wotegeera nti okuze n'akomawo late nga takubidde kasimu takuweeza ka message nga n'essimu zoba zikuye n'atazikwata n'adda n'omwaniriza bulungi nnyo n'omuwa n'ebirala ebisigadde ekiro kyonna nga toli musanyufu awo wotegeera nti okuze naye era waakutegeerera n'agamba mukyala wange wanjawa naye nkola kino naye nkola kino kwekankubulire abasajja ebintu ebyo babikola babiraba ate baba babimanyi naye abeera akusa ku minzaani alabe okitegeera so sigambye nti nno olwokuba kutadde ku minzaani onyiiga ebiki biki olusaza tutagitadde ku minzaani naye ng'ebirowoozo ebyo biri wala nnyo biri walala nnyo just imagine omuntu atalabye missed call yo nga boosi wamutwalaganya n'atuuka waka ku mulimu mulunaku lubadde lubi n'atuuka waka naawe n'omwambalira oza ki kibeera mu bwongo bwe owoolumuntu amalenga ku ngatto zaabwe oyambaleko mu ngatto ye owulye bwezito oluusi n'abamu tebakyajja mu ngatto zibookya bafunye bonna buno babuyita batya obugundi obubakwata eno zi anko zona bafunye zi anko ku bigere byabwe kubanga engatto emunyiga tajja gijjamu ate akyalina okukola so sometimes twamale mu ngatto zaabwe ate tukule abakyala abasinga muganya okukula wootegeera nti n'okuze bye biwamanga bye nkuwadde naye wootegeera nti onnakula kunyiiganyiiga buli kadde kutondoola buli kadde kweyombyayomba buli kadde kwesungusula buli kadde kubira abajja bwe masimu kuba mulondoola gy'akolera ku mulimu kumuli nnyakagere kumukola biki awo oba tonnakula kubanga bw'omala obitegeera ogenda kukola ki ogenda kusigala waawo okaabe ozimbe kiggwe okitegeera naye wootegeera nti onyiize nti okuze wato kyenyiiza tuli edda ngugamba tyangambe sorry kanyiige paka waliyeyona neetondera ajja kutunulako nga teyeetonze mwetunule mwetunule mu nyumba mubeere nga mulinga abayeekera mwetunule mwetunule nga teyeetonze ogenda mukolera ki so it's better okukula n'omutwala nti nno abaana bonna bange naye big baby awo wootegeera nti kati okuze buli lwa onoosalangawo nti ekintu ngenda kikola olw'obulungi bw'amaka olw'obulungi bwano ojja kutegeera nti okuze otherwise baagala nnyo olunaku olungi bye bye.